muzirafumbe atamunarubagi ya umuwa nezaru ye kome luka siko lindo msaza la saba saji ye singu umwana umami filosofa kasuzi Samuel wali okay. Babuzeko yes nangye nja kuweba Samuel na abenyeweza kudumu TV bode wabuachio na ye mubeirako banji mtu sangeyo ne mtu buzako ne musindike bibuzo ne bila tubeba lizadala mwongrede dalo kone eno ya programu ya mwe chitufu mwetu joku wawa choche nyiche musanyo kumanya mazima yes tutandikidewa leero kubanga olunaku lwaleero enkuba ya CVA tonya okulanga n'empewo nyingi ekiro kya leero tusuubira nti ate enkuba eno yandibadde obuulyawe etonya maaso naye ebintu byakyuka gwe wasomesanga wano ku byobwengula oba kiki ekyabaawo kasambula oba omwezi ogw'omusanvu okubeeramu enkuba bweti kyewunyisamu tujja kukigumira ensi bwetyo tulina kulaba nti tulwana nnyo tuve ku kulirayinga ku nature amin enkuba newejja ogw'omusanvu tusigala tukyalya ddaladdala abamisiri baali babikola dda ekitegeera waliwo eyatubuuzizza ekibuuzo kukya yesu wangambye oyinaawe nti waliwo eyabuuzizza ekibuuzo erinnya lya yesu nga tebanabadde ituuma muntu waliwo omuntu gwe baali balituumyeko mukusooka kubanga yagamba nti erinnya lino yawuliranga lirabika lyaliwo nga yesu tanaba kujja naye nga ayagala kumanya waliwo gwe baali balituumyeko nga yesu tanaba kujja noonya wano erinnya lye eyakibuuzizza sobole okubeera nga tumwanukula kyategeeza nti yesu waliwo ba Yesu bangi nga tanaba kujja oba baaliwo wali mu ndagaano empya mu biseera by'abatume ebikolwa by'abatume kubanga yagamba yawuliranga abantu abala be bayita ba Yesu nga tategeera baani abo betuuma okuva nga babbula mu linnya lya Yesu takitegeera erinnya Yesu eryo mu luzungu wetudividada mu kigambo yeswa oba Joswa olulimi ki Oluhebulio. Liva mchigambo. Uomu wa hebulio bote ya umanyi nyonga Yesu. Okay. Bajiita Yesua. Oba Joshua. Okay. Eri nye. Yenduga Samuelu. Sajia mzira fumbe. Okay. So kakati. Wawe ya reaiti wanga Yesu. Makana zaariwa. Yesu. Okukozi sewe nyo. Chiatanika kukozi sewa mbisaila bia Yesu. Na yenge mbo. Olokwantu walu waba Yudaya. Abaya galo kumuli falinga kuka Yesu waba kulistayo. Kwe kumuita Yesu kumuwa ula kujoswa. Na yenge linya liyabiranga Yesua. Yesua. Era wano banji nyo. Abalinga ba Yesu. Kugeza wali mu 18 BC. Kutuka 17-5. Wali wabu kulembezi wabu itanga Hellenistic. Hellenistic. Twabogera ko ko kuyisi ngatogera kuyisirayiri nti abaguliki bajja ne bafuga ebitundu ebyo. Ne batekawo kye bayita Hellenistic dynasty. Njijukira nga twakatandika emboozi ya Isirayiri yao. So kakati mu biseera ebyo waliwo obwekukungo nga Abayudaaya baagala okwekutwa. Waliwo baali bamuyita Jesus son of Sirachi oba Jesus ben Sirachi. Jesus Ben Sirachi. Beni. Eno wawala buchiri bini. Mwa Yudaya Beni. Jesus Ben Sirachi. Okutegeza Yesu. Omwana wa Sirachi. Ewe yabeerawo. Erono yawandika n'ekitabo. Bible esimu nga gye bayita Apocryphal. Apocryphal. Chacha Bible. Oba Deuterocanonical. Deuterocanonical. Erimu ebitabo. Bible yafe erimu ebitabo nkaaga. Mumukaga. Ye 66. Na yeno yeri mwe bitawono za nsanfu mu bibiri. Dikirakaniniko. Laba katu ishi wajina nange na jijia kukufazo mwe rubaga. Ya jimpa hako. Wajirine uwo. Jine rimwe bitawa ibia Tobiti. Makabewe chisoka. Makabewe chokubiri. Ne chitabo cha Judithi. Yes. Ne bidabio. Na kakati mwemuli ne chitabo chino. Bachiranga ekeleziastik. Chiringa wola ba omubulizi. Omu Bible yebita wikanga omu kanga. Chitabe chechia Jesus son of Sirachi. Yes. Yes. So na yeye aliwo nga Jesus. So eni nyeri obalinga bajia balikoze sa. Nga baba ulira ku Jesus omwana wa gundi. Oba Jesus aveji ndi. Okay. Chovula wano wagamba Jesus of Nazareth. Jesus of Nazareth. Katuliwe ya zala ngomula katukeze wano goliwe bukomero. Netugamba Jesus of bukomero. Netugamba Jesus of nakasongola. Yes. Bweba tu wajanga baba ulira kuifu. Oba netugamba Jesus son of nebateka wili ya chalo. Inyari ya tata wili ya chalo. So kakati bali nga manyago baga kwa seria sokera ku Yesu. Katina ate chukwa unisa wosome nye baba kulaga. Nti nebalaba. Hey. Yatewa. Yatewa. Bali wamuita Jesus Baabasi.
Kisobo kwa kuba baida wemu musango ku ngaba umulamuzi yatamati ya ubisiwa ngaba izo kwa bali bagamba Jesus oliye na ndo bali bayina po ndo yuzi bali ngaba sobolo kuwanyisa mu musibe ngaka katuto musibe katukomerero no bali bachinyina bachi kosanga nyosoka akati bwe kyali teri ntino ya ubisiwa so na yena ye bitayi mu bilaka nga yali Jesus babasi. Okay. Then hey, then atawa wono omulala Jesus Ben Ananias. Ono yali oluvannyuma mukaga mukaga webalumbira o Yerusalemu yani awati abaroma Jesus Ben Ananias otuosomako kugundi saba kabona Ananias yateka ku Paulo emikono kati ono yali mutabaniwe Jesus Ben Ananias Jesus omwana wa Ananias. So njagadde kubalaga konti na amannya gano baalinga bagakozesa era baaliyo banjika abaali balina amannya bwegata ekibuuzo kye yabadde ate bwekola batume waliyo Jesus owewaaki yalina mulogologo banga mufumu nkugabe baalingayo banji ng'erinnya balikozesa dda erinnya lino lyaba semantic people abantu abava mu seemu bonna bagatuma. Yes. Okay. Ekibuuzo ndo zakyanukuddwa bulungi nnyo muganda waffe Enduga otegedde bulungi. Okay. Tuvudde waawo. Ekibuuzo tukyanukuddwa. Tugenzeko mu ggwanga erya America. America ye tukoledde amawulire ku luno ekitagambika twakava mu kutemula musajja kumwegezaamu tuzeeka alonze vice president enkambi eyiye enywedde. Yes. Tuba tukyali awo. Kiri kuba Democrats. Walogo bakuyesa Sunday. Hey. President Biden yamaze nakirisa na agamba sigenda kwesimbawo. Bitufu. Hey, bitufu. Nizi gasi nemula okunga ayogera. Ejatadde ku mukutu ogwa Twitter. Olwaba yogede. Ate abamu mungeri esenja wulo. Abala abogerera mu. Munkaga munana ligundi lindo ni Johnson. Ye yadda ku TV. Ensi yonna ne wulira. Ensi yonna ne wulira. Dali okagamba bwatagenda kwesimbawo. Ensi yonna negamba dala kisoboka kiki kati gwe yakakugamba nti soka akati tuwe social media mu America gisiwa munye kitiibwa ali kakati kweze tamalaga genda ku TV nti ate kakati agenda ku TV adabuzu wali kisaliddwawo ne bateeka ku kutugwe nako kubeera official ekigenzo ku mukutu gwa president tebaji hacking ne bakola ngeja wano olumu wali olowoza nti president yataddeyo naye nga tanna babi wandikako ne bali bande bafuddeyo ne bakigaana naye nga kyekiro ne pressure ebadde nnene nnyo nti era naye mabega kawo yanyizeemu nga ne munne Obama atuuse n'amugamba nti mu butuufu okusinziira nga bwenda so kakati akasitoke eyongedde nnyo naye n'atuuka nakkiriza. Yes, ekyeza esawa yonna tulindirira okwogera kubanza sinakakasa tulindirira okwogera ekyennyini ng'ayogera tojja kufunayo nnyo okwogera kulala tetukusuubira nga tekujja kubeerayo nti agende ku TV ayolooza nti bannange nekyo kimuleete nti najayo gere ku ekyo kubanga sigenda kwesimbawo. No, si bwe kijja okuba. So kakati president bwatu yasazeewo abantu ndo bangi baayogedde bingi naye ekijja kityawo president okutuuka naye nga mu byafaayo bya America ba president bangi. Bazze babikola. Bazze babikola. Tuweeyo nga babiri. Abantu 1008 babadde nga bajja babikola. Naye ngenda kuba wako kobo jasa abatono wano recent. Kuba kino kigenza okubeerawo nga emyaka almost nkaaga. Ekibane gyakayita. Nga incumbent. Okuva na gati. President n'atuuka naga sigenda kwesimbawo. Nga ali mu kisanja kisooka. Kubanga Omwamerika asuubirwa nti okola bibiri n'okita. Waliwo ate ekirala ekyenjawulo ekisukkakaawo. Kisuka wala. Semateka wawa ni mwogo ngodila. Semateka wawa ina wawela chance olinga solo kufuge miyake kumi. Mfocho munana. Hey. Ngachi. Gondi ndosa sena sijoke na ngakoko. Amendimenti jebakola. Mwatano mumu safu. Neta andika mungaga mugumu. Alright. Eno nga yeya koma kumukule mbezo butafuga bisanja bibiri. Emabegako banji abesimbanga wunga baagala ebibiri ne batawangula buwanguzi baagala ebisatu. Yes. Then Roosevelt najja nakunkumula bina ebisanja kati olwava omwatano musanvu ne bagamba tulina kiteekako bbaani ne bakiyisa states ensinga zaaki rectifyinga nkaaga mugumu ne lifuuka etteeka nti mu America tolina kufuga bisanja bisukka bibiri naye bagaana kufuga bisanja bibiri nga weesimbyewo osobola okujja mu ngeri endala then era ne mu ekyo ne bateekamu akawaira akagamba nti singa omukulembeze abaddeko ava ku bukulembeze yes. n'okwatamu n'ofugayo emyaka ebiri
singa abaddeko akita nofuga ebyo abadde akyabuzaayo emyaka ebiri n'ogikulembera ekisanja ekyo kibalirwa kugwe sikuoli ewebiri akimazeeko akimazeeko kasooba ng'okulemberedde emyaka egiwera ebiri bw'okulemberera ogumu ekitundu tekikubalirwako kiragezo osobola okuddana newesimbayo ekisanja kyo ng'ekisooka n'oddamu ekyokubiri kaakati wano Gerald Ford we yakolera likodi nti Gerald Ford yakulembera emyaka mukaaga naye ng'akulemberedde ekisanja ekyo kimu atya bibuzaabuzaamu Gerald Ford akwata obukulembeze oluvannyuma lw'okutemula yali Kennedy oluvannyuma lwa Kennedy kwa Lyndon Johnson yaddira Nixon oluvannyuma lw'okutemula Kennedy mu 63 n'akulembera omwaka gwe gumu n'ekitundu mu 64 najja ne yeesimbawo n'akunkumula paka 68 gy'emyaka 6 gye yakulemberera era ono yateekawo ne likodi nti ye pulezidenti yalayirira mu nnyonyi wamwogerako yalayirira mu nnyonyi nti no Kennedy bagenda omutemula yali atambudde tali mugwa bamugambirawo nti Kennedy atemula Amerika tusobola kubeerawo ddakiika ziwera nga teyina pulezidenti mu nnyonyi mwe baamulayiriza n'afuuka pulezidenti n'addira Kennedy kaakati waakulembera atuuka 68 otyo bannaye nga disadvantage zaalina nyingi Gerald Ford yabonawo yali anafuye ayinamu obulwadde bw'omutima so condition zifaanagana ne Biden waabadde n'obulwadde obw'enjawulo obw'okwerabira ono yali alina obulwadde bw'omutima nga mu butuufu yeewulira tasobola nnyo then ng'alina ekizibu ky'olutalo lw'e Vietnam nga bw'olaba ono Ukraine nayo bw'efuuse ekizibu nga bw'olaba Isirayiri ne Hamas okifuuse ekizibu ono naye yali alina ekizibu ky'olutalo lw'e Vietnam Vietnam yali ndowooza ozeti kurisimansi eyankaaga musanvu waliwo kye bayita 30 offense kikimusango kikakyo 30 offense si musango wabula okulumbagana omuntu nga si ye nga ye yali ku defense mwe mumulumba bagamba tiimu nti eriku offensive nga balumba Manchester buli ddakiika owulira kuyise kumpaiyoffense kaakati na Vietnam bakola 30 offense ne bagenda batta Abamerika ng'abatoguuka tebaali bangi nnyo naye nga baabatta mu nzitebabazindukiriza ate nga bakutte ne vidiyo ne saturatinga mu Amerika ne balaba engeri gye battamu Amerika e Vietnam n'olutale engeri gye yalutute ebbanga baali babatta mu ngeri kyeyita sonokwalisa katambi babatta batya tuligiraba tulibatulituko ku lutalo lw'e Vietnam nga bakwata ne ku vidiyo nga bakwata ne vidiyo ne bamala ne babasimba emitwe ne bagisaako ne bagisimba ku miti so kakati ebyo byonna byaleetera abantu mu Amerika okwetamwa so circumstances ezaaleetera Gerald Ford okugaana okwesimbawo kumpi ze zibaddewo ne kugwa Biden Gerald Ford ebyo byonna ebyaliwo baagenda okukola okunoonyeza nga rating egudde eri mwana Biden ebadde eyise nawe eri mu 3-2 ng'esusawo ne mwana so kaakati awo wonna we yatunuulira bino byonna n'atuuka n'agamba mu butuufu sigenda kwesimbawo era n'aba ku ttivvi n'abagamba na bulungi nti ng'oggyeko ekyokwesimbawo nammwe naye munannonda nja kugaana ku ttivvi y'eggwanga nja kugaana okwesimbawo kuba pulezidenti kasaba kulonda babeera ne convention zaabwe gye mugenda nga gwe babayita presumed oba candidate presumptuous candidate kyono yasuubirwa nga olaba Biden bw'abadde kati akyali abadde akyali presumed kuba gundi yaabwe tennaba convention egenda kubeerayo mu gwa 8 kuvanga 19 paka 22 Chicago so kaakati wano yadde nti yaabaddewo nga yasuubirwa balina okutuuka mu convention nakkiriza okwesimbawo oba ne wabeera nga tewali mulala amuleetedde kumuvuganya n'abeera ng'amuwangula so kaakati ye ono Gerald Ford kye yagamba nti naye munaaba munnonze
nze nja kugana kuba kikakatako genda mu conversion nokiza ati mu butuufu ngenda kuyasimbawo kakati ye yagamba nokugana nja kugana kijabiyagala kukulembeze nagalabakonebanamawulire yes so kati weaknesses ze yalina zali nyingi nyo Gerald Ford otyo natuka nagaye byokulembeze mbitaje onyo wao nkambe nti abadde akyasembyeyo okugana oba okugama tisigenda kwesimbawo nabite byokukulembeza bwe bivako te baamuyisa bubi kumulondola kumwagala mutta tewalina ya kolako osalwesti musajja tuyenda kuyafana mu nsambu mwesatu teyawanga labanga dene na amala na afa yes kubanga bakafana musajja watu awo ngate ha baba nebesimba wa balala eneshi labikere mbera mu ofira baba te bachakutwalanga president kubanga ani akulimba baba ku protecting obero funa ebinji ebicho koza bato swaziza sovereignty ya America baba nyinge sajjad omusajja gumide democracy cha bawo okusalawo yesaze wota yagala ate siye yali asose naliva munatulewa kemirembe unatulewa kamirembe ate ne bamutendereza afuna gratitude no busimbo we yali ko president ne wamu wo bukumi secret service ebera obamuwa office bajifandinga ne bidaza sikubezabeza wabulabera da bulunje ne omusala bafunira so okay. Gerald Ford yomu kati tebalowooza nti Biden kyasoose yasoose Biden atechikwa unsa agenzo okuvawo ng'abantu asukka mu miliyoni 10 nenya baamazedde okumulonda mu primaries tetegeza adda yina obuwagizi kishishiragasa mutu adda kya yina obuwagizi naye we batunudde kyokiza kitono we batunudde tunudde munga tajja kusobola kuvuganya omanya asajja bali tebali ngene waffe ewaffe omuntu ajjana tambula mu kampeni nakubalala ekindi nakubalala abantu ne bawera nagamba katalimbalina nino obuwagizi ensula nekiza musoke mulabe na munji womu bananga ko sichi ekiditamini kuluna agenda nze nalye nakasongola bidandi nga yesimbyewo abantu abawera emitwalo bali mu town okulaba bidandi emitwalo mama nga nakasongola yonna n'ebizimbe yonna wajuda bakwatidde omuntu neti yaweza yobululu ya demunana oyo bidandi so oku abantu okujja naye kakati ba America basukka wawo bakola opinion polls zaabwe yes. Bakola surveys zaabwe ne bakakasiza ddala nti ddala tuyina yo ku ground bate tuliyo kakati okusinza ku opinion polls singa ziwadde ziraka nga Biden rating ye eyongera kuka chance yokulinya teriwo etwabadde nakabona kalaga nti luli bolo ayinza okubaka akaja ate kuwo oluvannyuma lwa assassination attempt ya Trump ate kyayongeredde ddalero okunyiga Biden ne batu kyoga ekiro kisinze kukosa America mfu kyabenganda z'abantu za gundi kuba boganti abantu kyokuba nti abamerika simanya ba ratinga Trump ono kusinzira kubize bibaawo ne sasirino yalibadde abadde asingere tutumu ne mabega ngachorere kinabawe kyesasi ngate kinabawe wabula kyayongeddeko byayimu kubyafiddeko Biden n'agamba ekintu kakite so kakato ya America byewunisa kubanga waliwo yawandise n'agamba the bullet hit Trump but it killed Joe Biden mpapuleza mauli yu mu America wadu papula chide new smile bro beverage rwagandise nti the bullet hit Trump but it killed Biden erawe kyabadde kuba ye yabadde nga final assault eyamutwalidde ddala naatuuka ne babirowoosaamu nga mu buli ngeri kiba tekijja ekyasinze okubaleeta ekyo nti waliwo gundi bagiyita the surveyor olupapula lwakoze okunoonyereza baagenze okulaga ng'ate Kamala asingako ettutumu ku Biden nga Kamala alina 39 rating Biden alina 38 so kakali ne batuuka ne bagamba ddala ku bino byonna ebibanga obirabye lwaki tokkiriza ate nga si ye gwasoose abalala bangi baali babaddewokko tokitya yes so kakati ekyo bwekyo kyabadde ng'oggyeko yo nti abakulembeze omulala yalizayininga ndoza yali 5-2 mu America baali bamuyita Harry S. Truman Truman yes. Yono yeyaddirira Franklin Delano Roosevelt okulembeza Roosevelt mwana mu 5 we yafiira okay. Ng'amasoba ku nkumula ebisanja bye 3 ebisanja 4 olusoma teka etannagamba bina nga tebannaba kumukyusa nga omuntu waddembe okudda ne weesimbawo bantu bokka be bagaana nti aaa tetujja kukkiriza kakati no yaba kunkuma bwe yafa vice president we Truman n'akwatamu Truman bw'akwatamu n'akunkumulako ekisanja n'addamu ne yeesimbawo ekikye yakwatamu ng'ono yakaweza 3 aliwa
gweyakwatira mukubanga yali agenderedde yali awezeza emyaka ng'esatu n'amaliriza omwaka ono n'addamu ne yeesimbawo yali alina okwesimbawo ebisanja bibiri naye yeesimbawo kimu yagenda okulaba nga mu butuufu obuwagizi tabulabirako ddala naga nze sijja kubonyaabonya bantu sigenda kuddawo kwesimbawo tutuuka ddi ku leve eyo okubeera amakiwa n'omanya ti kakati ajabazibaki nti sijja obuwagizi sibulina nola tumala ebiseera egenda kakonge bakubisa okonga obwetukyabulamu ennyo kyetukyabulamu naye ngaeribo baali bakitandika ddamwange okuviira ddala na mu 18 ng'oli kasa yeepimamu bw'ati nalabanga entebe temutuuka ng'obuwagizi tabulina tebatawaana kumenya lwaki bava liwinga parties zaabwe okuteekawo pulezidenti ng'oli munafu oyo noone party lwaki tolizayini yes so bajja bakikolanga tradition then omulala mukyasa kino era baali bamuyita Kelvin Coolidge mukyasa kino mukyasa ekyabiri 1926 saamumanya Kelvin Coolidge omanyi abaana bonna abasinga ate abagudde kyova olaba tutunuulire ennyo kino abasomi ebyafaayo kisobola okutuwaako abamu ti abantu abazzenga ba vice president emirundi egisinga obukulembeze mu balema kitegeeza abalonda abalonda akimanyi bino bakiikipa ekyekubiri no anti olw'okuba oli ajja n'alonda omuntu we bakulonze bulonzi totaddeemu nnyo maanyi emirundi egisinga obukulembeze bujja mu balema abasinga be babonyeebonye ennyo bano bonna abasinga be twogerako bajja mu bukulembeze nga sinti no be beekubidde kampeyini bajje balanda mpolampola nga sivia bwe kale okugeza waliwo ndoosa Lyndon Johnson naye yali pulezidenti yaddirira Nixon ye Lyndon Johnson yabeera pulezidenti nga naye teyeesimbye nako yadde kiki baaza okusamuza okusente wayijangaolayire no yabeera pulezidenti yeesimbawo naye nga teyalondebwako yadde yajja naddirira gundi Nixon n'abeera pulezidenti abadde vice naddamu neyeesimbawo ne bamukuba akalulu okirabyenovaako so kaakati bangi babaddewo naye abasinga babadde ba vice pulezidenti bamaliriza obukulembeze nga bubazannye ennyo ne Kelvin Coolidge yali vice president wa baali bamuyita Warren Gamaliel Hardings Hardings yafa haati ataaka olw'enguze yali mu gavumenti ye yamuleetera okufa bwe yamala okufa Kelvin Coolidge n'akwatamu naye naye yasalawo n'atakulembera n'ateeyongerayo kisanja kyakubiri yali wansonyi ng'atya n'okutunuulira abantu mu maaso naye nga fagisi so kati kyekizibu naye yali musajja kyekizibu kamara kyalinaawo nti nazenga vice katulinde tulabe tulinde tulabe kinaavayo yes okay tuliruddawo wala katugende butereevu mugunti aita